Weewaawo akati omwami ono agambye nti yaloota ng'ali mu kyalo ndowooza ewa jjajjaawe omusajja. Akati agamba nti waliwo ekiraalo ky'ente. Akati ne yeetooloola emmanju ne mu kiraalo ky'ente ekyo ng'ayitamu mwalimu n'obusa. Era agamba mu kirooto nti ente ezo zaali zirina amayembe mawanvu. Akati mu kirooto kino agamba nti bwe yaziyitamu oluvannyuma n'asanga enkoko n'emufubutula emisinde. Enkoko mu kumufubutula emisinde ate n'awulira enkoko ng'emuyingidde era nga eringanga erimu n'amasannyalaze oba eringanga erimu amasannyalaze. Mu kituntundu ekyo agambye nti era mu kifo kye kimu ewa jjajjaawe awo n'asanga omukazi n'amutwala mu kitooke oba n'amulaga ekitooke, oba ogambye nti omukazi n'akulaga ekitooke n'akugamba nti awo nno lubaale wammwe we yafugikibwa. Ogambye nti ekirooto kino wakiroota ddako naye tulikyerabira mu bulamu bwo. Kakati mu bubaka buno mwenna njagala mubwetegereze bulungi, njagala mwetegereze bulungi era mukunkumule amatu era muwulirize. Akati mu kituntundu kino ewa jjajjaawo omusajja bakulaga okuddayo eka. Okuddayo eka otandike ennono z'abajjajjaabo, kye kitundu ky'olooteramu nga ozze ewa jjajjaawo omusajja. Oba abantu abasinga baloota nga bali ku bukojja, baloota gye bazaala maama, ndoota ndi ne bakkojja bange. Kabaka akugamba nti lubaalewo abukutira mu kituntundu ky'ebukojja, kitundu kya maama. Kitundu kya maama be bannaalongo okukubanja, kubanga bakubanja. Bannaalongo basitukira mu katuntundu aka maama akuzaala, kuba bamaama be baliko enkaayana. Era ekituntundu ekyo ne bw'osamirira ekika ne bw'otambula okwaza lubaale tatereera, kubanga ku buzaale tosobola kutereeza lubaale ku kika ng'obukojja bukaayana. Kye kituntundu kya maama. Maama ye mwannyina wa Walumbe. Katuntundu ako kaba kakuyita ku lubereberye oba obutonzi oba embiri oba ensozi. Lubaale oba omulabira mu kitundu ky'ebukojja. Ku kika ne bwe mutawaana ne bwe mutambula bbaasi nnamba ne bwe mwaza lubaale tasobola kutereera okuggyako nga mutereezezza Kabaka bulamu, kubanga ye kkojjaffe. Kyebyo ebiseera bye mumala nga muloota ebukojja gye bazaala maama. Nalabye ndi ku kijja ky'ebukojja, nalabye ndi ne maama, nalabye ndi ne bakkojja. Kitundu ekyo lubaale aba akyatudde mu kitundu kya maama. Maama ye maama Nnaalongo, maama ye mwannyina wa Walumbe. Kitundu ekyo kiba kya Kabaka bulamu. Akati kino ekituntundu ssebo mwolabidde obubaka buno ng'oli eri ewa jjajjaawo omusajja n'olabawo ekiraalo ky'ente, bakugamba okuddayo wansi ositule ekituntundu ky'emizimu, kubanga emizimu gye girina okulaga lubaale. Tosobola kusamira lubaale ng'emizimu tegikulaze butya bwe gyatereezangamu nsonga zaagyo. Emizimu oba omuzimu omukulu gye girina okuwa ebyama bitya bwe byatambulanga oba ensonga ezo bwe zaatambulanga oba omugugu gwa lubaale. Emizimu oba omuzimu omukulu gwe gulina okuwa ennyanjula y'ensonga z'obujjajjaabwo butya bwe bwatambulanga. Kati ekirooto kino oloosenga ozzeeyo ewa jjajjaawo omusajja n'osangayo ekiraalo ky'ente. Ekiraalo ky'ente Kabaka mwayitabira mu bwa Sserugo. Ekiraalo ky'ente ly'ebbendobendo ly'emizimu nga misibe, kubanga ekiraalo ky'ente luba lugo nga lwetooloddwa emiti era ng'ente bwe zibaamu tezisobola kufuluma okuggyako ng'oziggulidde. Kale nno mu kituntundu ekyo Kabaka mwayitabira mu bwa Sserugo mu kika ky'ab'ente. Sserugo ye nannyini mizimu, Sserugo ye nannyini kugiggalira, Sserugo ye nannyini kugiggulira. Kye kituntundu mwolabidde ekiraalo ky'ente. Ddayo eka otandike okutuukiriza ensonga z'emizimu osobole okuggulira lubaale oba okulwana emizimu egyo gisobole okuteebwa. Z'ente zino ez'amayembe amawanvu. Era mu katuntundu mwolabidde obusa obwo okubulaba kitundutundu ekinyolo, nti mutudde mu kitundu eky'Obuganda n'Obunyolo. Akati bw'ovudde mu kiraalo ekyo, ekiraalo nga tetunnakivaako, ekiraalo kibaamu ente ez'enjawulo. Ente y'oluyenje, ente y'ebbala eriddugavu n'eryeru, ente enzirugavu, ente emmyufu. Ente ezo zonna zirina amakulu. Waliwo ente ey'ebbala eriri mu mutwe mu mayembe wansi ke twandiisa akabonero ke tuyita kaasa, ente ya kaasa. Ente ezo zonna zirina amakulu. Ente emmyufu etudde mu kitundu eky'omuzimu gwa jjajjaawo.
ente bw'ogiraba nga yabbala liddugavu n'eryeru eba etudde mu kitundu ekya Kabaka mu katundu akakizza ak'okutuddiza ekitangaala wakati w'ekizikiza okutambula n'ekitangaala. Ente enzirugavu yonna oba olaba Kabaka bulamu kaziina ng'abanja. Ente y'oluyenje etegeeza lubaale, y'ente ya lubaale enkulu, y'ente ya Muwanga enkulu. Akati mu kitundutundu ekyo tulabiramu ente ya Lubombwe ebeera n'amagondogondo ng'agattimba, eyo y'ente y'obulongo ddala mwe butudde era ne Lubanga agikozesa ne Kabaka bulamu agikozesa. Ekiraalo kyekyo kye babeera bakulaga Kabaka mwakkira mu bwa Sserugo n'agga nti obuyinza bwonna nze mbulina. Ente ezo zonna zirina obuyinza bwe ziyitaba era ente zonna ze zikola ekitundutundu kya lubaale bw'obanga oziroota mu bulamu bwo obanga zikugoba obanga oziyitamu obanga oziraba. Singa oloota ente emmyufu omuzimu guba gukugoba, guba gukubanja oba emizimu giba gikubanja, oluusi tolima bijja, oluusi bakubanja okusamirira lubaale oyo. Singa oloota ente y'ebbala eriddugavu n'eryeru Kabaka bulamu aba akubanja okutuukiriza ekitundu ky'omulongo kizza mwe yaviira mu kizikiza n'adda mu kitangaala. Singa oloota ente enjeru eba etudde mu kitundutundu eky'Abasese ekya Lubaale Mukasa. Singa oloota ente ya Lubombwe baba bakulaga obulongo okuviira ddala ku bulongo bw'okukika obuzaale paka ku bulongo bw'olubereberye nga nannyini bwo waggulu Kabaka bulamu. Singa oloota ente y'oluyenje y'ente ya Lubaale, ente ya Muwanga enkulu etera okulundibwa ku nzija. Akati biseera ebisinga obungi muloota ebisolo ebyo nga bibagoba mitendera egy'enjawulo. Ogenda ku musawo abitemaggula amangu n'agga nti bw'oloota ente enzirugavu malogo bakusindikidde mayembe nga mutandika katemba kukuula ddagala ku bijja, kukuula ddagala ku mulyango, ku mbalaza, mu bumooli, bintu bwe bityo ng'otandika okuweebwanga emiti egy'enjawulo kugiteekanga mu bumooli n'emirabba gy'amayumba n'okusimbanga amacupa ag'enjawulo ku nzija nti bw'oganga ddogo. Abasawo abasinga obungi eddogo tuligange tukusale emisale simanyi tukole tutya, eno yirizi siba mu buli mwana n'osanga abaana ku bika ebyenjawulo nga beesibye ewuzi ezirimu obututtwa obw'enjawulo. Yirizi ezo mulimu ezitali mbi, mulimu yirizi ezigema yaabwe okitegedde ezitali mbi, ate ne mubaamu yirizi ze batimba obwana oluusi olw'ebirooto bye bafuna n'ebintu ebyenjawulo. Oluvannyuma lw'abasawo okubagamba nti ewammwe waliwo amayembe n'osanga mu mulyango waliwo amacupa g'eddagala, ewaka ewakyama mu luggya n'osanga ku bijja kuliko amacupa g'eddagala, waggulu mu mirabba olw'ebirooto ebyenjawulo ebitasobola kutaputibwa basawo. Oli aloota ente enzirugavu ng'emugoba, oli aloota embizzi enzirugavu ng'emugoba, bw'agenda ku musawo nti ago mayembe gakusindikibwa mujjawo oba muganda wo, mukulu wo oba muto wo yakuloga, oba muliraanwa wo oba omukazi bwe mukola mwenna mu katale yakuloga, ng'otandika okujjuza emiti awaka, abaana bonna ng'obasibamu ewuzi eziriko ebituttwa. So n'ekitundutundu ekyayaabwe okugema eyaabwe oba okugema obulwadde bwa mulangira ewaka, era ebyo byonna byava mu kusuula ennono, kubanga obulwadde bwa mulangira oba olukusense, bulwadde bwa kawumpuli, bulwadde bwa kabaka ndawula. Okitegedde awo wonna babeera bakubanja kusamira abaana okkuba eyaabwe Kabaka bulamu babanja mu kikoomo. Ezo ennyimbe yaabwe ekuba nga etunudde waggulu ne yaabwe ekuba omwana nga atunudde wansi, yaabwe eyo mu kyogero bagigema n'ekiwuka ekiyitibwa ennyonyi y'ettale. Ekiwuka ekyo kiba kinnabbubi. Emikolo egyo gikolebwa okusobola okugema abaana abo obutakubwa ndadde ezo. Awo gonna gabeera mabanja mu kika, abaana ne bajjula yirizi eziriko ebituttwa ewaka oba yirizi ez'enjawulo okubeera mu miryango, mu macupa ag'enjawulo. Enzija nnyingi zirina amacupa, emiti egy'enjawulo, naye nga kyava mu kusuula nnono. Akati mu kitundutundu kino mwolabidde akatundu ng'oli wajjajjaawo omusajja oyita mu kiraalo nkikunnyonnyodde, ekitundu ky'obusa nkikunnyonnyodde. Lubaale we atudde mu kitundu eky'Obuganda n'Obunyolo. Enkoko z'osanze oluvannyuma lw'okuyita ku kiraalo ne zikugoba oba enkoko n'ekugoba n'ekuyingira naye ng'owulira ng'amasannyalaze agakuyingidde. Kitundutundu eky'obulongo bwa Kabaka obutambulira mu binyonyi ebibuukira mu bbanga ne waggulu, era nga mu kitundutundu ekyo by'obeera ofuna bye bikuggyibwako. Enkoko ekokoola, enkoko erina amagere, enkoko erina enjala, enkoko ebojja. Tosobola ggwe kunywezaawo ssente wadde obugagga, wadde nga bakitamu oba bajjajja mwe baali bagagga. Bw'oba oloota abalongo abatambulira mu binyonyi oba mu nkoko nga bakugoba, tosobola kuba na kikyo.
kubanga enkoko weetakudde terekaawo kirungi. Enkoko weetakudde ne bwe kiba kitooke emirandira gireka kungulu. Kale obulongo bwe butambulira mu binyonyi ebibuukira mu bbanga ne wansi tulabiramu enkoko, tulabiramu ssekkoko, tulabiramu embaata. Eby'omu bbanga tulabiramu akanyonyi kano akakuba ebiyaayu ke tuyita enkambo. Omulongo nkambo aviiramu ddala ekitundu eky'ejjembe, agamu ku mayembe ga Kabaka amakusike. Nkambo atudde ku mutala kungu, era nga nkambo ayita n'omulongo kizza. Tulabawo ebinyonyi ebitambulira mu bino bye twandiyise eagle oba ebiyaayu ebiri enkoko. Ebinyonyi ebyo mu kitundu eky'ekirooto ng'obiroota babeera balongo b'amayembe. Okitegedde? Era abalongo abo Kabaka ebinyonyi ebyo Kabaka bye yeeyambisa okusomba mu kitundu ekya Ggunju. Abantu abajeemu bwe tuyimbira nti Walumba asomba, twali 10 Walumba akomba, twali 10 nsigadde omu. Ebinyonyi ebyo bye bisomba obukoko obw'enkoko. Enkoko eyalula obwana 10, ebinyonyi ebyo ne bisomba obukoko obwo okusigala kakoko kamu, era enkoko neekuza kakoko kamu. Kye kitundu ekya Walumbe mwatusombera. Bw'olota ebinyonyi ebyo bijjira mu mayembe amakusike aga Kabaka bulamu agatasobola kulinnya ku mitwe, amayembe g'amazibizi, nga bw'onooba ne gavumenti ng'erina safe houses ez'enjawulo ezitoogera ezitabalibwa ku makomera nga zo za kyama. Ne Kabaka alina amayembe ge ag'ekyama, amayembe ng'ejjembe eriyitibwa kawuugulu oba amayembe amawuugulu. Ekiwuugulu jjembe lya Kabaka. Ekiwuugulu ly'ejjembe eritajja ku mutwe kulamula. Ejjembe lya Namalere teritera kulamula ku mutwe. Ejjembe erya Nkambo teritera kulamula ku mutwe. Si buli mayembe tigajja ku mutwe ne galamula, wabula alina amayembe ag'ekyama ge yeeyambisa eri abo abajeemu. Ekitundu ekya Ggunju tuyina ekitundu eky'amayembe agatambulira mu butulume, mu kasola ke bayita akasimba, ne mu bunyonyi mu busolo obw'enjawulo. Ne tujja tuba n'ekitundu ekya Kapa mu bw'omulongo mayanja. Kapa mu bw'omulongo mayanja esobola okufuuka embaki. Embaki eyambala ejjembe mu butalabika agamu ku mayembe ga Kabaka ge yeesiga okusobola okutuukiriza ekitundu eky'obwa Ggunju. Ekitundu eky'obwa Ggunju kitudde mu katuntundu akaabo abeddira obutiko be batuuma Ggunju, be batuuma Nalugunju. Erinnya Ggunju lya Kabaka bulamu. Wakati w'obeerera n'omwana wo n'okeera nga yafudde, wakati w'olwaliza omwana wo n'alwalira ennaku 4, muba mwebase mugenda okuzuukuka nga yafudde. Wakati we mubeerera n'omulwadde nga munyumya naye ali ku ndiri, n'akutuma ku dduuka ogenda omuleetera akatunda, ogenda okudda ng'afudde, Walumbe ng'amusooberedde. Kye kitundu ekya Ggunju we lyebakirira enkoko oba ebibaata awaka. Kabaka ye Ggunju limu ku mannya ge. Ggunju, Sebyama, Senkaaba, Sebunnya bwa Musota, Sseggwanga. Okitegedde? Awo gonna mannya magulu nnyondo, Cuucu, Nantalinnya mu Kateebe, Nyanja temanyiirwa, mayitirivu nnyo amannya ga Kabaka. Lukoma, Nantawetwa, gonna mannya ga Kabaka, naye nga n'erya Ggunju teribuzeemu. Kye kitundu kyayitabira mu linnya lya Ggunju mu katundu ekika eky'obutiko. Kakati ekitundu ekyo eky'enkoko tukikunnyonnyodde. Olina abalongo abakubanja mu lubaale abatambulira mu binyonyi ebibuukira mu bbanga ne wansi, era nga abalongo abo bagabulwa entungo, obulo, empeke za kasooli, empeke z'ebinyeebwa, era nga ofunira ddala ekibbo kiramba. Ekibbo ekiramba okitwala ku ttale n'osiga ensigo ezo, era n'osiga oba ewaka oba waliwo embuga ne ku ttale n'ogamba nti ngabula abalongo abo wansi n'abo waggulu abatambulira mu binyonyi ebibuukira mu bbanga ne wansi, abalongo ba Kabaka. Akati mu katuntundu ako bw'okavuddemu, bw'ovudde mu katuntundu ak'okusanga obusa, n'osanga omukyala oyo n'akulaga ekitooke, n'akugamba nti ekitooke ekyo mwe twafugika lubaale kye ki? Ekitooke maama Nnaalongo. Ekitooke kiyitaba ekitundu ekya Nsowe ne Nansowe. Ekitooke ne kiyitaba obwa Nakitembe obwa maama Nnaalongo Nakazadde omulezi atulera okutuuka we tuviira mu nsi. Atulerera wa? Nti omwana bw'azaalibwa olubereberye abaako omwana owookubiri, kye kinyama kiri kye baayitanga ekitanyi. Omwana oyo owookubiri afugikibwa ku kitooke. Omwana oyo owookubiri mwe muva omulongo Kitambo, mwe muva omulongo Kiteerera oba omulongo Kitooke. Kabaka waatandikira.
awo omusawo wakulagulira n'akugamba nti ekitambo kyaleetebwa mukazi mu nnyumba yammwe, atawasizza tatonda lubaale mu nnyumba ye, abeera muwuulu. Omuntu omala kuwasa lubaale n'alyoka ajja mu makaago, kubanga amaka tugayita amakka ga lubaale, amakka g'emyoyo. Buli mwana gw'ozaala oba ozadde musambwa, buli mwana gw'ozaala oba ozadde mwoyo. Okitegedde? Ge makka g'emyoyo, ge makka ga lubaale. Omuwuulu takola makka, omuwuulu tabeera na maka. Amaka gakolebwa kisajja na kikazi, taata n'abaana ne maama. Akati mu katuntundu ako wakulagidde ekitooke nagga nti lubaale twamufugika wano. Okufugika awo lubaale kye kituntundu ky'omwana oli owookubiri gwe wafugika awo. Omwana ye lubaale. Akati omala okumanya nti omwana gwe wafugika awo ye lubaale, maama gamba ki? Ddayo ku kitooke onoonye omulongo oyo kisiikirize. Omulongo oyo kisiikirize kye kitambo. Omulongo oyo kisiikirize ye kabaka bulamu. Akugambye akulaze ekitooke maama omukyala nakugamba nti lubaale twamufugika wano, ddayo onoonye ekitooke. Ekitooke yo yennyini akugamba. Bakugamba nga nze nkugamba, bakugamba nga yakugamba. Ekitooke yono omukyala gw'obadde oyogera naye. Ekitooke be bannaalongo. Ekitooke kibeera mu lusuku. Ekitooke kibeerako endukusa be balongo. Ekitooke ne kikula ne kissaako endagala. Endagala myaliriro egy'emizimu. Bwe kiteekako ettooke ne kibeera nga kifuuse ekitooke ekikulu, maama nnaalongo. Ettooke litegeeza obuyinza bw'omukyala. Empommompo eyogera ku mulongo kizza, ye maama ajjudde. Akati bakulaze ekitooke, noonya maama nnaalongo. Maama ono akulaga mweso. Maama ono abadde akulaga y'omu yakubanja. Kye kitooke ekyo maama nnaalongo yali kuwa omwaliro gw'abajjajjaabo ogw'omuzimu. Jjajjaawo kwe yatuulanga ng'alamula, jjajjaawo kwe yalaguliranga. Omwaliro gusitukirako amaanyi g'abajjajjaabo mu kika. Ze ndagala ziri ezitudde ku kitooke. Egyo myaliro gy'abajjajjaabo mu bw'omuzimu. Ettooke buyinza bwa maama nnaalongo. Empommompo mulongo kizza. Endukusa wansi bwe bulongo bwa kabaka, era okutuukira ddala ku bulongo bw'obuzaale ku bika. N'olwekyo agambye nti ekitooke ekyo we wafugikibwa lubaale. Lubaale ye mulongo oli owookubiri. Omwana bw'ozaalibwa ozaalibwako mwana munno. Mwana munno kye kisiikirize ekikula nga bw'okula. Bw'obeera mwana muto ng'oyiga okusimbula oba okuyimirira, akasiikirize kaba kato. N'ovubuka kisiikirize ne kiwanvuwa. N'otuuka okuwasa kisiikirize ne kiwanvuwa. Awo wonna kye kituntuntu mw'olootera omwami ono omukulu ayambala ebiddugavu ng'atuuse, ng'akuze oba ng'ali mu mpale nnyimpi, baddayo emabega. Kye kitundu kye bakugambira nti ddayo eka empewo zikufuuweko. Kye kitundu mwe bakugambira nti ddayo eka. Kye kitundu mwe bakugambira nti ddayo eka otegeere ku bya lubaale butabwe byatambulanga. Oba ogenza okwebuuza ku kitaawo oba ku bassengaabo oba ku bajjajjaabo, naye saayansi abeerawo. Obeera ozzeeyokko okusisinkana omulongo gwe waleka ku kitooke, abeeko byakubuulira oba obeeko by'omanya gy'ali. Kansubire nti otegedde bulungi obubaka buno n'abalala mutegedde. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.